Omukazi munansi wa Rwanda Feza Kampire yakwatiddwa poliisi y'omu Nnyendo mu Masaka olw'ebigambibwa nti abadde atutte omwana ow'emyaka 15 Maria Mahoro ew'omusawo w'ekinnansi amumuguze amusaddaakira abaagala obugagga. Omugoba wa boda boda Tamale Ben yatemeza ku poliisi nga bw'atuukiriddwa Kampire ng'amusaba amufunire omusamize ayinza okugula omwana ow'okusaddaaka. N'angamba nti omuntu funa kasitoma oba omuyina ayagala ogula omuntu gwe basaddaaka nga musawo. Kakati bwe yangambye ekintu ekyo ne mugamba nti omusawo amugula mulina. Kakati ne nzija ne ndipotinga ku poliisi. Oluvannyuma lw'okutegeeza poliisi bamuteza akategwa ne bakkaanya amutwale ew'omusawo poliisi gwe badde maze okukolagana naye era ng'eno gye bamukwatidde. Omusawo Kyebambe Raja bw'agamba nti omukazi ono asoose n'amusaba obukadde 10 naye ne bamaliriza ku bukadde 6 n'amutegeeza nti ne bw'aba ayagala abaana abalala ajja kubamufunira. Kampire bino byonna abyegaanye n'ategeeza nti ye abadde zikulondoola nsonga za zaabu w'ekiro 2 we zituuse bano kwe kumwefuulira ne bamusibako okwagala okusaddaako omwana. Agasseeko nti omwana Amahoro abadde amulese kumuyamba kumuvvuunulira lulimi Oluganda kubanga amusingako okulumanya. Ate gwe muwale wa muluddawa? Ate kati muno abadde obeera luddawa? Kati ye yakujjawa? Omudumizi wa poliisi e Masaka Henry Kavuma anyonyodde nti bagenda kunoonyereza ku nsonga zino era bwe kinazuulibwa nti ddala kituufu abadde ayagala kusaddaaka mwana ono waakutwalibwa mu mbuga z'amateeka avunaanibwe. Kiberezebwa nti abadde agezaako okutunda omwana musabe erimu ery'omwami Kyambadde era kati muyalo poliisi bamuguddeko omusango. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.